ogera naye tebajja kutegeera kubanga nze nina abawala bangi nnyo benkolako. Kalukalango mujje babayambe. Era tobangeeyo ng'ofuka ku buliri n'otya. Ate bana eddagala si myaka. Guba mukono ate kiba na kisa ekyo kye wateekebwako. Kyova bamugenda nnyo ku bantu mbu olw'okuba mukadde myaka ne bababba. Okitegeera. Namuyamba nga tampadde yadde 10 kuba muntu wange ate nga njagala mujjemu kiri nti wabanga n'ekizibu tontya. Jangu ombuulire. So mukwano gwe bagambye nti musezi oba ayina kino mutuukirire mwogere mukale mwetooloole naye mpaka mutuuke ku nsonga. Naye nze okuva we namanya nti basobola okuntyawa nga sirina kyenkoze. Nkimanyi nti naye basobola okunkyayisa. Ekyo kye kyangu. Nga sirina kyenkoze wabula nga bigambo. Kati tuyige otuukirira ku bantu baffe. Era nze mwenna abantu bange bulijjo nga munyeeyose nga Fulawa tumutya yeeraga bikibambi ebyo bigambo muntuukirire. Era abantuukiriddeko mukimanyi siri muntu muzibu. Naye nga ddala lwaki oba okyayisa oyogera ebigambo ebiyitirivu ng'ekyo ekigendererwa kyo kulaba nti ono bw'abanga akwatagana n'ono baawukana oba ofaaki ye gwe ofuniramuwa. Nze mbeera ngamba ng'abantu oli n'agenda nga mukozi munne n'amwogerera ebigambo biyitirivu ewa mukama we ono ne bamugamba afulume kale afulumye. Omusaala guno olowooza waliyo olunaku lwe bagenda agamba nti munna bagugatte ku gwo. Muba mufaaki abantu ba famire muli mu kuzimba bubi. Kye neebuuza mwagala famire kuzijjawo. Nze simanyi Mr. Troners bagenda ne bassawo gurupu y'ekika nti gurupu ya famire. Ne muteesa mulimu bano nti nze mpuliriza naye sikola ki soogera. Bajja ne inbox zaffe ne batugamba ffe tuwulirize tetwogera tebitukwatako. Bakusigamu eyo ensigo gwe toyina kigaana kwogera olaba nga mulamwa guyamba famire. Takuwadde ensonga kati nno gobeeko kyoyogera. Atalina okwonona ajje atadde ne mu inbox z'abali abagambe oyo nno gwe muwuliriza mulowooza ategeera bulungi. Temutawaana na muwuliriza. Abantu baffe bennyini bafubye nnyo laga abantu mbuffe waya zaffe tezikola bulungi. Be balaga abantu mbuffe ideas zaffe simanyi kyagwa mu famire naye abazadde mugatte abaana. Kwegamba kasita ogaana okukola kyagamba. Omwana muganda wo akutta. Ovanga Mr. Troners okufuna essimu ng'ekugamba ng'ate si muntu nti oba wabigambo oba ki. Ate essimu etali egi. Mr. Troners tugeze oyina muganda we yenze Fulawa. Nekugamba Mr. Troners woba mugezi ng'era oyagala obulamu bwo weegendereze nnyo muganda wo Fulawa. Bw'obanga osobola n'ekyokulya toddamu kulya kyakutteko kubanga obulamu bugenda bufiirwa. Okitegeera kiba kigenze wali omuntu oyo byaba avuddeko kugamba bw'atyo bingi kwegamba ate katanzaawo ndi mubi awo obubi bwe nnina bwe buno. Era senga Fulawa nzija ne nkugamba Fulawa omanyi mbeera naawe era ensi yonna ekimanyi ne bwenfa mbuki gwe ate afudde yenza n'ofuukira nti wekimanye nti okibadde obadde ino kyokola kati kimanye nti bwenfa. Mr. Troners oba tolina kyeweeyambye. Abantu akiraba bulijjo laba baserebu abanene abakomawo abafa mu wiiki emu amawulire ne gaba nga gaweddewo ekyo nga kiwedde kiringa bya bululu sima byatubbye bikyakayo wiiki egishu. Okitegeera bino nze kyova sibirimu nnyo batubbye n'ogamba katulinde tulabe kye bakolawo mu nnaku ntono nnyo nga balaga buli omu omukira aguzingiddewa mabega. Era Troners obuzibu bwe tulina bw'osanga omusota ne gutakuluma ng'ogamba newe naagusanga nga tegujja kunnuma neera ng'ogenda nkwegezaamu okuluma naye nga tegukuluma ng'ogamba ate gukyannumye gujja kuluma omulundi ogwo omusota guba musota.
bantu bange omusota guba musota. Nze abagamba ebigambo bino mbimanyi. Omusota guba musota ne we gujja nga gunyirira guti. Ate ekizibu osaba omusota ogutanyirira. Ffe mu bantu baffe, mu bantu ffe nyini mulimu emisota. Giba gyogera bulungi, giba gyefula egirumirirwa, giba bana egikakasa. N'ogamba bambi tegujja kunnuma. Naye mukwano nze guyinza oba gwannuma n'essifa. Naye weegendereze. Gwe gukuluma ofiirawo. Kati njagala weebuuza olaba nze ow'omunju waagwo. Ogutidde. Gungezezzaamu okunnuma kale oba gunnumyeko yadde emponyi. Gwe gunakukwatako looza gugenda kukola ki? Bantu bange twegendereza abantu. Tetugenda beera mu nsiko, era tugenda babeeramu, naye tumanye we tukoma ku bantu baffe. Kyova olaba obutemu bungi, enfa etategeerekeka yeeyongedde. Luli twaziika ng'abantu kituufu nga bafa, naye ng'abantu baba myaka 80, 90, kale afudde nga muteba accidenti, bintu nga tebafa, naye ennaku zino omuntu afa nga temutegedde n'afudde atya, muddakiika nga yafudde. Naye ng'ebintu ebisinga okututta bantu baffe bennyini, naye nga tebayina nsonga nga bujja nansaalwa. Kumukutu kwatuli tweyanzeege Tronaz Media gwe mukutu amanya Tronaz ndine Senga Flower owa Senga Flower Bridals awe Kasubi mumumbanjiza nga nze nsirise ali luddawa yalagawa kiki ekyabaawo bingi sinza abe malayo ndowooza mwena kati mukakkane mulindirire kiki ekigenda mu maaso. Buzaako omulabi wa Tronaz Media. Mulabi wa Tronaz Media. Nsanyuse nnyo, nze mbagamba buli lunaku nti nsanyuse obbalaba. Yadde nga sibalaba, naye nze nsanyuse obbalabako. Obeera obalengera mu kamera? Mbalengera mu kamooli, mbalaba. Nsanyuse nnyo obbalabako, oba basanga oba bawuliza byonna. Senga Flower Bridal Hub, Kasubi ku bitaala nga bulijjo. Weebale kwambaza abantu. Weebale kuwa abantu birungi. Abaana abawala babeere mu kamooli nga bagamba oyagala tukola ki? Senga waatali naffe tetuliiwo. Konze bannange. Kiki nnyo? Mufaaki. Naye nga gwe tuli naye olwaleero. Senga Flower. Olabita bitambula mu ggwanga muno. Ensi abantu. Poza waliwo omusajja omu yabayita balya mmere. Oba abatali balya mmere be baliwo abo baba bayogerako ndoza balina bategeezako n'oyo naye yamanyi. Naye embeera abantu gye batambuliramu mulimu abantu nga oba oli awo mwakula wamu mubadde ba mukwano mutambudde mukuze naye ekiseera kituuka omuntu omu n'asoomokamu ekigere kuba n'alinnyako eddaala erisinga balala kati ate ye either ne bamufuula emboozi yasa abakadde bakunu bonna yabamazeewo emikisa gyabwe gyonna yagitwala. Bantu mmwe mwagala ki? Naye ng'ate kawungeezi gwakubira Flower bambi siina kyakulya abantu bange jaka nkuteekereko ebiri n'omuteekerako n'ate bwadde eri emboozi ebeera ndala aba yabyerabidde dda. Abantu abo bwe batyo gw'oboogerako ki? Mr. Tronaz olaba ekituufu kiri nti oyogedde ku nsonga nga ndowooza kati yeesinga okuba ng'esumbuwa buli muntu. Tebavaayo kwogera naye nga buli muntu gy'ali 80 ku 100 ensonga eyo ebakwatako bonna nno oba 95.
Omanyi lwaki? Katonda yatukola nga buli muntu alina omukisa gw'asobola okumuwaako ogusobola omutuusaako ewantu. Naye olumu tutya okugezaako, olumu tutya okutandika, olumu tutya banaagamba ki we naatandika ka bizinensi ne kagwa. Nja kuswala. Bwe naagenda mu bufumbo ne bugaana oba omusajja nankubirayo. Nze nswadde. Nswale. Kanindeko fumbirwa. Kanindeko tandika bizinensi male okuweza capital. Kanindeko va mu kyalo. Njire nga mbeera ye Kampala naatandikirawa. Simusobola. Simusobola. N'ogezaako n'omugamba kati tugeze nina muganda wange oba baganda wange nakula nabo nazaalibwa nabo n'obagamba omanyi. Tutandike. Tetulinda kiki? Jangu tukole kinene. Jangu tukole tutandike. Kyonna tulabe Mukama bagamba nti woosi Katonda we emirimu gy'emikono gyo ki? Omukisa. Wabula tagenda giweera mukisa mu buliri. Nga weebase. Abantu bamanyi okufuna ekinene kijja kujja omulundi gumu. Ekitasoboka. Era nze ngamba nnyo abantu nti obugagga babusonda. Omuntu ayogera ekigambo nti obugagga tebabusonda. Aba just agezaako okukulemesa. Aba takuyambye. Kati bo omuteekamu munne tutandike baba munne tugende mu maaso walina oba ng'oli mutoowe. Oyo omwana bw'obaako puroguramu gy'oleeta oba idea nga eraga nti tulina we tusobola otuuka. Alaba nga amuduulira kuba ye alaba tekikola ki? Tekisoboka. Bantu baffe tugezezzaako basika. Naffe tetuli bulungi. Naye tugezaako tubasike, tutambule, tulabe nga tulina we tusobola okutuuka. Ne bagaana, Mr. Tronas n'osika omuntu n'agaana, n'alaba nga ate oyinako w'otuuse. N'atandika asooka n'efuula akusanyukiddeko awo. N'atandika ng'okusaba omutwalo n'owaayo 2, 5, 10 ng'okola ki? Ng'owaayo. Atandika nga lw'omugambye leero nno nga sikola ki? Sirina. Olwo lutalo yatandise okweraga. Bayina eno enjogera egamba nti yagenda mu byawongo. Bw'ogenda mu byawongo bikulemesa okuddamu okola ki? Okugaba ssente bw'oba tokyalina kugaba ssente. Bakugamba toddamu kuwa muntu yenna ssente. Naye nga nedda. Just bantu baffe nze njagala obbategeeza nti bye mutulowooleza okuba nabyo oluusi si bye tuba nabyo. Mutulowooleza ebinene ku bye tutannaba kutuukako. Nti olw'okubanga wonsaba omutwalo nja gukuwa. Si lwakuba nti nnina nnyo. Wabula ngenda kugwerekereza kubanga mmanyi w'ogunsabidde oteeka oba oyina obuzibu ogwetaaga nnyo. N'okulya ne tutalya. N'ogamba mbadde ndalya kyennyanja kya mutwalo. Kankwate omutwalo guno ngukuwe ndabe bwe nnaatetenkanya olunaku. Nessirya n'enkuwa naye gw'ogenda lowooza nti nkola ki? Nina. Olwalwa nansaba ne sikuwa. Olwo nga lufuuka lutalo. Nayiza okweraga kuba nagenda mu mayembe nagula amayembe. Abakazi ate ffe abakazi tulina obuzibu. Mwe muli bubi nnyo. Lwansonga ogenda siga kalipustiiki osibe kaviiri oyambala akagoye. Newe kabakeeji osimbemu akakondo. Abatulaba ate TikTok eno etuleetedde ebizibu. Bwe bakulaba okola ka vidiyo oseka okubye ka dress nga bagamba oli yagaggawala. Yamala ayina nnaku ki? N'alyoka atambuza ekyalo ku kyalo. N'atambuza kyalo ku kyalo. Ab'amalogo ne basituka, ab'ebikolimo ne basituka, buli omu n'asitukira gy'akola ki? Gy'ali naye ng'amazima toyina just oliwo. So olw'okuba nti toyina nnyo nti ojja kwessaamu muguwa ogende ngugamba banne ennaku eri ewange banne ennaku eri ewange. Buli muntu ayina ebizibu. Naye tugezaako bibikkako tuleke bamalamu maanyi mu abantu baffe kuba tukimanyi tuli byakulabirako eri abaana naddala be muzadde mwe bakulu baffe mwe bakojja baffe be muzadde. Tusikiriza abantu bangi abatwetoolodde ne tutayagala kubeera nnyo mu bulamu obubalaga nti tuli buki? Bubi. Kyova olaba ne we nnaaba n'ebizibu ewange oba omusajja yankubye oba bammanja oba kiki ngenda kuvaayo nzigye mu kamera nseke lwakisaga bamalamu maanyi. Naye obuzibu bwe muyina mutulowooleza ebinene ne mutukyawa ne mutunyiigira nga ne mutwogera amafuukule okumanya bano abantu babi. Mr. Tronas oba ne muganda nga mwava mu lubuto lumu n'alaba bulabi nga waguze essimu
ya mitwalo aga. 5. Just ya mitwalo aga. Nasaba mutwegwo. N'agamba mutwegwo oyo ngwagala. N'agamba oyo yatuloga. Fenne emikisa gyaffe yagitwala. Yagituulira era kino na kino. Okumala abantu baffe babi akukyayo omuntu akwagala nga kati Mukama atusomusizaamu katonotono tufunyewo ku bunnya bwaffe obutonotono. Okitegeera. Naye omuntu agenda kulwanyisa erinnya naye nga tamanyi biki byoyiseemu likola ki lifuna. Na biki byoli essaawa zino byoyitamu. Byoyitamu tabimanyi naye n'ayimirira oyo senga fulaawa no gwe mwesibyeko. Obulogo obuli kwoyo amweriraana yagwa. Gwe omusemberera ng'owedde akwata omusikisa gwo n'agukwata n'agusa ku gije gwe n'osiraana gwe n'akola ki n'akuwayo naye ng'amazima talina. Ne mutukyayisizza nnyo abantu olw'okuba mwatukyawe watali nsonga. Ne mutukyayisa n'abatwagala bo nga batulabamu ensonga. Naye ne mugezaako nabo batukyayisa. Naye bambi mukola kibi olw'ensonga gw'oba nga tewanjagala onanjagala muleke. Naye ddala lwaki okyawa munno nga tewali nsonga gy'osobola kunnyonnyola bantu? Tebaba na nsonga. Teriiwo. Wabula lwaki agenda kulaba osibya akasaawa ka mitwalo egi. Agambe ndowooza mumulaba mugagga nze nabagamba. Ogende mu kuziika. Basondasonda ogambe nawe kubulako mmeka ninawe 5 giijo. Waliwo ebintu byetula ng'olabanga ebya bulijjo. Oli mu famire basonda sente za buuji. Oyinamu 5 ki ekigaano giwaayo. Mukwano gwange yaŋŋamba. Olw'okuba weekutte togiwaddeeyo, ngiwaddeyo onyiize twabagamba yagenda mu Luminati ne mugaana. Lwaki mutukotoggera abantu baffe? Nze waliwo mukwano gwange yaŋŋamba. Bw'atuuka ewaabwe ayina ettooke mweriri bwe batuula mu meeting oba kuziika abanaye kino tekiriiwo banaye kino tetunakifuna ng'asirise mutwalo banaye muleeta omutwalo biki ng'agamba ng'ayita omu ku bakozi be abamukuumira ewaka mu kyalo n'abanaye waliwo omuceere gwali mu nnyumba omukira 3 gakyalimu yamuzeeyi gasigalamu 2 mugaleete bongere ku muceere mugaleete bongere ku muceere tabeera na ssente tazirina aba tayina naye omuceere guli bwe mba mwagala gwe mukole kye mwagala naye abawadde muceere kira 2 nga ze yazza ategeseza ezo nemulowooza ninawe mitwalo 5 banaye gaago gabayambeko. Oweeraga kibavaamu bayomba. Banaye muno naye atufuukira kizibu. Kati bulijjo bulina mukubira ne mugamba talina. N'aŋŋamba nti sirina essaawa zino. Kati aleesa 5 bulijjo abaddewa. Naye bw'aleeta omuceere kira 2. Munna ng'osigala. Olaba agujje na ku bakozi be. Kati kye baagala. Kubanga agujje ku bakozi be. Abantu awo we batwagala okitegeera. Minsa Twana nze neebuzanga omuntu oyo mugagga nnyo. Lwaki bw'atuuka ogenda ewaabwe mu kyalo ajjayo akamotoka akabi mwakola ki? Mwagendera. Bano abantu baagala nnyo ne batulaba nga tubonaabona. Abantu baffe simanyi lwaki mwagala nnyo tulaba nga tugwa. Tusebengerera tuggwawo tubonaabona. Ne tutuuka ku pointi nga newemba n'omusajja wange bwe mbatubikira mu kyalo nja mmuleka mugambe ndeka taata abaana kaninye taxi naye nga neewala kibigambo byammwe naddala mmwe baganda baffe bw'oba ogenda Kiboga n'omugamba ntuusa wano ku ssaza kyukoddeyo kanfune ka booda lwaki ngenda kutuuka wali ewaffe okuzika neetawula nga omayo omwana we waka bamusigaleko wano oyo tomanyi kyewafuna ekyali wano ku kyalo buli mulenzi yamwebakako ayina siriimu mwayigo tutuuma siriimu kyesimanyi mwe bwe tutanywa nammwe eddagala mwalaba mutya ye lwaki mulaba bya bannammwe bannange abantu ba famire muli babi abasinga ate nno bw'olinnya ka booda kubanga ab'emikwano twabamanyiira emikwano gyo gituvaamu enkya n'eggulo naye kiruma nnyo nga muntu wo wa famire ate oli byalinga mu baana b'abasenga abaana b'abamaama bato naye kati muganda wakuddako oba goddako oba omukulu wali bano abaatukuza ayagala waba yakkuza
omubeere wansi mpaka woogerezaako situlayo ku kigere olwo lutalo wamuloga wali bulungi yagitwala nze nali bulungi n'oyo omusajja yamufunira wange gwe yeeraga naye bantu baffe mukoze ky'amaanyi otukotoggera mu mikisa gyaffe mwe abantu baffe mwennyini mwe musinga okutulinnyira mu mikisa gyaffe ne tufukamira nga ne twesabira naye nga mmwe muli ku mmindi mutunywera okitegeera mutukola ebikolobero bingi kisa kya Mukama bbanga tuliko nga bwe tuli naye ng'osanga singa sisaala zammwe mbi singa we tuli walungi nosinga kati naye muli babi nze bane banze ategeera obubi nze mmanyi muganda wange waba bulungi mwena mubeera muli bulungi ngenda ba bulungi olw'ensonga omwana naye bukyanga nnemeredde ngenda mugamba gendako ewa muganda wange maama wo gundi gendako ewa maama wo gundi mwana wange kino na kino okitegeera naye ggwe banaye simanyi abantu bano essanyu lye bafuna mwami akutuuse wali ku gundi linnya ka booda singa fulawa azenna booda leero twayawukana n'omwami kyeka yamulekawo babitetenkanya mangu alabika yamukyawa bayawukana sikwaka kajanja ke yalina kyokka nkunyumiza ki nze omanyi ndi muntu muzibu nze muntu ayinza otuuma baganda bange bye batali kati Mr. Trainers onkwana bane babayo abalala balinga nze mutuweerezekawo ku comment section nze Trainers oli bba wange nsooka nenkwanjula na sister wange Angel ali London amaka ge gye gali naye kale ajjako eno obwolumu n'addayo nga takola nze buli we mulaba abawa ye takola nti ayina emirimu gye naye muntu eyeewennye ki emirembe naye wegolaba ayina ssente naye teyeeraga ate muganda wo Eva oyo Eva muleke bbawe amukolera buli kimu buli kimu tayagala mukazi waboneebone ate muganda wo gundi kwegamba nze famire yange ngizimbako ebirungi sagala mbase kuba naawe ojja kunzikakkanya nze kati famire yange ndaga nti tetuli bubi nnyo kuba abasajja bye musinziirako tumanyiira ebiseera ebisinga ekyo kimanyi ndowooza nedda wamma nimbye kati nze siri nti nfakinga life naye sikkakkanya baganda bange balina osigala waggulu naye mmwe obuzibu ate bo obuzibu bwe bakola kyenkola si kye bakola ki bo kye bakola ate kukukakkanya okitegeera ye baneesenga fulawa yaggwamu ayina ekiddako baneesenga fulawa tombuulira ku bulogo kwatudde naye ng'amazima toyina kye wamukola omuzimbya mu bantu ye akukakkanya kati omuntu n'atuuka n'akubuuza naye mmwe kiki gwe oŋŋamba muli bulungi ne muganda wo ate yagamba oli kizibu buzibu kisiraani ekituufu kyeki famire yonna yekokola gwe ebintu byabwe byonna gwe abyetisse kumbe yali muntu ogu nga we bagamba nti ejjiiko y'omunnyeegi banaye bantu bange ejjiiko y'omunnyemu naye noonese ppiki y'amata nze kyembagamba true story nkyerabirako ejjiiko y'omunnyeegi eyo noonese ppiki y'amata ebidomola 4 si buli byogenda owulira ku muntu nti bituufu yadde nga abantu baffe ogenda gamba olaba muntu we yennyini yagambye bw'ati abo abantu baffe bennyini batwogerera bubi nnyo olw'ensonga akimanyi omumanyi akimanyi amumanyi ne bw'onaayogera kitajja kukola tojja wakana ogamba yi muganda we n'omukuza yamukuza oba baakula bonna oyo kyakugamba kituufu nti kituufu naye mbabuulire nga we muwulire n'eŋŋombo nti mpulira abaana nga bagamba mutugeya tubageya nga bwagenda okujja kugamba senga fulawa mubi era akola kino na kino mulogo bwe kine bwe kiti ate era bw'ovaawo ng'akyusa nga naawe eri alaga oli mubi mubaamu just omuntu ng'ekikula kye ye tayagala mirembe ayagala kucyankalanya sayidi ne sayidi ng'ayagala kyankalanya sayidi ne sayidi naddala bano abantu abalema okutegeka obulamu bwabwe emikisa Katonda yagikuwa ogikozesezza bubi ozze ku banne abeetetenkanya obaginnyirira mu bulamu bwabwe mutwesonyiwe onzijukiza waliwo nga bano abatambuza ebigambo waliwo omukyala ng'atambuza ebigambo atuuka wano n'akugamba ebibyo kati gwe
nobanga omugambi bugambi oyo nze namuvaako ye naafuna bwa kizimba n'agenda badde wagundi awo musanze awo naye ayogedde ebigambo era n'obwakulengera ajula kutambula ng'azibiriza tayagala kutunulako nogamba naye namukola kwegamba yenge ayagala tayagala mirembe olaba tuyige nnyo okusanga bino bye tugamba gundi yaneesonyiwa nange ne muvaako ebiseera ebisinga tugezeeko okulaba omuntu twali twogera takyanyega kiki buzibu ki bambi abantu abamu batukyawanga nabo tebaali batukyawa era baali batwagala naye olw'ebyo bye yagambibwa ekitegeera nga bamugamba ekigambo nga neewandibadde gwe nga gwe bakigamba wandi mukyayi yogerako naye mubuuza naye kiki bw'aba nga omuntu oyo kituufu mwali mukolagana ajja kubuya nti muneeba baŋŋamba nti oli musezi bw'oliraana omusiga ekitambo neŋŋamba owaaye kankole ki kankwesonyiwe tufubenga nnyo funayo ku budde twogerengako n'abantu baffe be tulaba abaatusiriikirira abaatwesonyiwa nga tetulina kye twabakola olabe yakwesonyiwa ayina ebigendererwa byali bigambo ki wabaawo ensonga nga musobola ogitereeza mugitereeze bw'olaba nga temusobola gitereeza muleke kuba tojja mufiirako naye nkubuulira okyawa omuntu nga gwe tolina gwe wayokyayeeko nga bigambo nti bakugambye oyo aliko ekitambo wakukutuukirako akikusiiga oyinza okuddamu omusemberere ati olaba naye nga mazima olaba n'omwana omuto omugamba taddamu kwatako kakati olonze oli agambye nti luliba lumu n'ogenda n'osula eyo ewaabwe oliraba tolidda bwomanyi ng'omuddamu omusemberera kati nno nze mbabuulire bwe nali nga bwe baŋŋamba kubanga nze banne nakule waffe nga nze muto asembayo naye mbabuulire challenge eri awo eba nnene nze natuukako ku kiseera n'enkyawa buli muntu yes olw'ensonga lwaki famire zino si nnyangu nnyo bagenda kugamba kojja w'egindi alina amayembe okulenga ekyo kimanyi omutya sijja kugendayo anti waba naffe tugendayo wogenderayo ate bakugamba alina amayembe bakugamba ebigenderawo ajja bw'ogenda yakusaddaaka bw'ogenda yakukola bw'ati akola bw'ati mu mmere gye bakuwa ebaamu omusaayi kino nakiri n'omanyi oyo sirigendayo n'eri ekkubo n'olitta ne bagamba tulina ku bataata bazaala mu bamaama ab'enjawulo oyo muka kitaawe ow'egundi ye ate mu bulogo yebakira ki byuma w'oligenderayo ate ye kojjawo gundi oba kizibwewo gundi bw'ogendenga ewe waffe tosala todda totuddiza bizibu byeyo kwegamba n'okula ng'oli mu kattu bw'oti ng'otya neewandibadde n'akazibu nti mpiseeko ku lw'e Masaka nina kojja wange erukayo otyo kyamawo bakugamba ye yaloga ssengawo ekiki ekinaanansi kwegamba n'okulira mu ntiisa naye bw'okula otandika okubaako kye weezuulira lwaki obyezuulira nti abantu bano otuuka nze kuba kati nze ng'omu ŋŋamba nti otuuka n'otuula n'olowooza n'ogamba naye gundi mubi ne gundi bonna nga temuliimu gwe bagamba n'omuntu oyo ye kale muki mulungi bonna babi kati ate n'otuuka ng'olaba naawe bakulaga oli muki mubi n'otuuka n'ogamba olaba kati nange baŋŋamba ndi mubi nga sirina kye nakola kitegeeza ne bali tebalina ki buzibu otandika okiwa obudde ate ogenda owulirako ku sayidi y'abali ng'ate otegeera ekituufu n'otegeera ekituufu ki obuzibu we buva naye famire akaseera kano kyova olaba nkugamba Mr. Trona nga tonnakyawa oyo omukwano gw'omuti otandike n'okutta ekkubo lye gy'abeera kuba bagamba musezi ajja kusiga ekitambo tuulako naye mwogeremu ajja kubuulira ekigambo ng'oluusi neyagambye nti musezi ye musezi yayagadde amwesooke nga tannagamba olwo nze ntuule mugambe nti owayo ddala olina ekitambo nedda mwogeremu naye temubulwa we mutandika mboozi nti ddala takirina ekigambo ekyo kiba kinene nedda kati Mr. Trona nkugamba Mr. Trona n'olaba kati nze namukwano gwange bamuŋŋambako nti afuka ku buli naye nga tubadde naye ebbanga nga sikirabangako
naye nga ŋŋamba oba kiyina nga kizibu kubanga nze ndi ssenga aliwo ebizibu bye mba nsobola okuyamba. N'oyogera naye ng'omuntu. Ne ŋŋamba bwe nnaamugamba ajja nnyiiga naye ate bwe simugamba sijja ba mukwano mulungi. Mba simuyambye kati kamugambe tujja funamu ekituufu nga mugamba naye. Kati wamma waliyo abantu abakulu abafuka ku buliri ng'olina omuntu gw'omanyi. Nangamba nojja bali naye era abamu nsima babaloga abamu kino na kino ne mugamba kati gw'osobola nga ofuka ku buliri n'otaŋŋamba. Nangamba nti munnange obimanyi abawala kati yadde oli ssenga naye okyali muwala muto obimanyi by'osobola okwogera. Mugamba nedda. Ne mugamba kati njagala tetugenda wala. Kitegeeza toli mukwano gwange oyinza otya obba n'ekizibu n'otajja kuŋŋamba n'ogendeyo n'ogula eddagala effu ne bakufera biki naye nga nze ndi wano mukwano gwo. Nangamba ekituufu kiri nti nambuulira obuzibu bwe na bw'atandika butanabitya yayagala bba wa munne n'amulogofuka kuki ku buliri. Mukwano gwange nsonyiwa okwogera naye tebajja kutegeera kubanga nze nina abawala bangi nnyo benkolako. Kalukalango era tobangeeyo ng'ofuka ku buliri n'otya. Ate bana eddagala si myaka guba mukono ate kiba na kisa ekyo kye wateekebwako kyova bamugenda nnyo ku bantu mbu olw'okuba mukadde myaka ne bababba. Okitegeera namuyamba nga tampadde yadde 10 kuba muntu wange ate nga njagala muggyemu kiri nti wabanga n'ekizibu tontya jangu ombuulire. So mukwano gwe bagambye nti musezi oba ayina kino mutuukirire mwogere mukale mwetooloole naye mpaka mutuuke ku nsonga. Naye nze okuva we nnamanya nti basobola okunkyawa nga sirina kyenkoze nkimanyi nti naye basobola okunkyayisa ekyo kyekyangu nga sirina kyenkoze wabula nga bigambo. Kati tuyiga otuukirira ku bantu baffe. Era nze mwenna abantu bange bulijjo nga munyeeyose nga fulaawa tumutya yeeraga biki bambi ebyo bigambo muntuukirire era abantuukiriddeko mukimanyi siri muntu muzibu. Naye nga ddala lwaki oba okyayisa oyogera ebigambo ebiyitirivu ng'ekyo ekigendererwa kyo kulaba nti ono bw'aba nga akwatagana n'ono baawukana oba ofaaki ye gwe ofuniramuwa. Nze mbeera ŋŋamba ng'abantu oli n'agenda nga mukozi munne n'amwogerera ebigambo biyitirivu ewa mukama we ono ne bamugamba afulume kale afulumye. Omusaala guno olowooza waliyo olunaku lwe bagenda agamba nti munnange bagugatte ku gwo. Muba mufaaki abantu ba famire muli mu kuzimba bubi. Kye neebuuza mwagala famire kuzijjawo. Nze simanyi Mr. Troners bagenda ne bassawo gurupu y'ekika nti gurupu ya famire ne muteesa mulimu bano nti nze mpuliriza naye sikola ki soogera. Bajja ne inbox zaffe ne batugamba ffe tuwulirize tetwogera tebitukwatako bakusigamu eyo ensigo gwe tolina kigaana kwogera olaba nga mulamwa guyamba famire takuwadde ensonga kati nno gwobeeko kyoyogera. Ate alina okwonona atadde ne mu inbox z'abali abagambe oyo nno gwe muwuliriza mulowooza ategeera bulungi temutawaana namuwuliriza. Abantu baffe bennyini bafubye nnyo olaga abantu mbuffe waya zaffe tezikola bulungi be balaga abantu mbuffe ideas zaffe simanyi kyagwa mu famire naye abazadde mugatte abaana kwegamba kasita ogaana okukola kyagamba omwana muganda wo akutta ovanga Mr. Troners okufuna essimu ng'ekugamba ng'ate si muntu nti oba wabigambo oba ki ate essimu etali egi. Mr. Troners tugeze oyina muganda we yenze fulaawa nekuya Mr. Troners woba mugezi ng'era oyagala obulamu bwo weegendereze nnyo muganda wo fulaawa bw'obanga osobola n'ekyokulya toddamu kulya kyakutteko kubanga obulamu bugenda bufiirwa. Okitegeera kiba kigenze wala omuntu oyo byaba avuddeko kugamba bw'atyo bingi kwegamba ate katanzaawo ndi mubi awo obubi bwe nnina bwe buno era senga fulaawa nzija ne nkugamba fulaawa omanyi mbeera naawe
era ensi yonna ekimanyi ne bwenfa mbuki ligye ate afudde yenza n'ozuukira nti wekimanye nti okibadde obadde ino kyokola kati kimanye nti bwenfa minsetwana oba tolina kyeweeyambye abantu okiraba bulijjo laba baserebu abanene abakomawo abafa mu wiiki emu amawulire ne gaba nga gaweddewo ekyo nga kiwedde kiringa bya bululu sima byatubbye bikyakayo wiiki egishu okitegeera bino nze kyova sibirimu nnyo batubbye n'ogamba katulinde tulabe kye bakolawo mu nnaku ntono nnyo nga balaga buli omu omukira aguzingiddewa mabega era Troners obuzibu bwe tulina bw'osanga omusota ne gutakuluma ng'ogamba newe naagusanga nga tegujja kunnuma neera ng'ogenda nkwegezaamu okuluma naye nga tegukuluma ng'ogamba ate gukyannumye gujja kuluma omulundi ogwo omusota guba musota bantu bange omusota guba musota nze abagamba ebigambo bino mbimanyi omusota guba musota newe gujja nga gunyirira guti ate kizibu osaba omusota ogutanyirira ffe mu bantu baffe mu bantu ffe nyini mulimu emisota giba gyogera bulungi giba gyefula egirumirirwa giba gyo banegikakasa n'ogamba bambi tegujja kunnuma naye mukwano nze guyinza oba gwannuma n'essifa naye weegendereze gukuluma ofiirawo kati njagala weebuuza olaba nze ow'omunju waagwo ogutidde gungezezzaamu okunnuma kale oba gunnumyeko yadde gwe gunakukwatako looza gugenda kukola ki bantu bange twegendereze abantu tetugenda beera mu nsiko era tugenda babeeramu naye tumanye we tukoma ku bantu baffe kyova olaba obutemu bungi enfa etategeerekeka yeeyongedde luli twaziika nga abantu kituufu nga bafa naye nga abantu baba myaka 8 9 kale afudde nga muteba aksidenti bintu nga tebafa naye ennaku zino omuntu afa nga temutegedde n'afudde atya mudde kika nga yafudde naye ng'ebintu ebisinga okututta bantu baffe bennyini naye nga tebalina nsonga nga bujja nansaalwa Troners Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Troners Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintoshi beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 abantu nze sibategeera oba nze fala mwagala ki banaye nze simanyi wallahi temuyina kye mwagala Mr. Troners kolako ky'osobodde tebalina kye baagala nabo tebakimanyi kuba tugezezzaako Mr. Troners tugezezzaako bannange ate nze omukwano gwange gwa kisiru si ku musajja si ku mukwano si ku wa luganda si ku wa famire okitegeera oba ndiko kikyamu bantu mmwe mumbuulire mu comment section mumbuulire ko ndiko kizibu era kati nga bw'ogambye nti oba oliko ekikyamu bigenda kugamba era oliko ekikyamu banaye mumbuulire kuba nze Mr. Troners olaba nze muntu gw'oyinza ogamba senga Flower omanyi aka akasimuko kampi nkaagadde eŋŋamba bambi Mr. Troners ekyanamukaka gy'abeera tekaliiyo kyokka akagadde ate nze nkyayinza wano okufunayo 7 n'enziruka n'enkafuna eri ku Grand Corner kankamuwe weeraga si kweraga anti wano bw'omala kampa n'ogenda tuleka tukafunira ebigambo kati ate nno nsobola mmala wiiki oba wiiki sezi nga sinaddamu kafuna lwaki sinnafuna ssente zaako zenfuna zirina bye zimaliriza ebirala oba sinnazifuna nazifuna naye nze ndi musanyufu ngamba gwe nakawa kasajja ali muki musanyufu akakozesa nembaawo nga sikayina ennaku ng'ennuma neebuza mukama mpa ssente ngende ngula akasimu kange nkazeewo
naye gwate gwenkawadde eringa ekiri ku kyalo nga yafunye topiki kali wanayo no nange yeera yagenza okulaba nga kana akasimu kalina okumpa ku simu zalina endala zonna ziri ku wansi wa pireeyo yandibadde aŋŋamba kale nja kuweereza nze nagamba alina omutima omubi omulabye era kabadde alina okuwaka kufaanana afe abaena tubeera kale lwaki teyakuwadde ennene baba bakumamu nawe gwe nawadde ng'olaga kye nakoze ate kibi tewakyagadde bulungi nze ndi eno mukazi wattu neerekereza mmanyi nakoze nnyo kati kyesimanyi bantu baffe mwagala tukole ki bannange bwenaafuna bw'omuwa anyiiga bw'otamuwa anyiiga kano kakaddiye bwenaafuna essende nja kukugulira nkakuweereze olwo mpadde omaze si bwotyo newuli owansuubiza engatto wagireeta ab'e Kampala beera gwolaba aganye okumpa akasimu ke kwegamba tokamuwadde anyiize omusuubiza yogedde biyitirivu bantu baffe mutubuzizzaako ekyokukola mutubuzizzaako ekyokukola tetumanyi kyakukola bannange bandibadde abalala naye mmwe abaffe n'oba n'obuzimisa twona zitutuuka n'oba n'ekizibu bannaye nga kikutta nga wofa kikutta kikumalawo nga tolina gw'osobola kigamba naye nga wazaalibwa ne baganda bo oyina abazadde oyina famire naye ng'ojja tutuula ofe n'ekizibu kyo bw'oti w'okimugambira ng'okimugamba oti n'alyoka akitambuza ayinza okitambuza ate kitambuza kitunudde waggulu bw'oba wakikoze bw'oti yakitambuza nga kitunuza waggulu akitambuza kitunuza eri kati nno balina n'enjogera eno nti oyo nno bw'akubuulira ku bizibu bye byonna byekyusa ne bikuddako oba naye mmwe sayansi mumuggyawo oyo bannange nze bw'onyumiza ku bizibu alabika byeyagula byamwefuulidde ate alimba aba atugamba tugumyeyo talina nnaku ali bulungi ye kambabuuza naye bagamba ffe basenga tubeera tuli mu bulamu oba tuba mu ggulu kwegamba nze mbasenga siina buzibu bwonna bwenfunamu nabba wange bwe basenga abagamba babalimba kuba tusigala tuli bantu nga mmwe era tufuna ebitusoomooza nga nammwe kati nno gwe olina kyansi ogenda kujja okiŋŋambeko nze ngenda fa nakyo kubanga nkimanyi munaye ndisengera nze senga wange kaŋŋume kati mukuku oze obiŋŋambyeko mukubanga akugumya nikugamba munaye bibaawo kati bw'oba wange ddala nikugambako nno nange waliwo kino nkigamba mu ngeri ey'okugumya omanye nti toli wekka n'olyoka ogenda ebizibu ebiri kwoli n'owemmindi asana naye ng'omugambyeyo kimu bwe kiti oluusi omulimba osobole omufiiringisa nti embeera tagiriimu yekka oluusi okiyina okitegeera naye mmwe mutufuna nga we mwagadde ffe mwagala tubategeere kyokka mmwe temututegeera bo tebaagala kututegeera bo baagala tubategeere ate nnyo kyokka gwe akatono kakutegeddeko n'akabunya ekyalo n'ekirungi kyategedde nti wakikola takyogera kale ayinza okikyusa bw'aba akuyambye n'akifuula ekibi yampadde sente ze ez'omubibbo nga n'ekibbo tokiyinayeewo zino nsooke ngene nzifunemu kyenji mutuleetedde okuba mu kutambulira mu kutya okubanga tetukyayinza adde okukwata mu nsawo tuggyeyo omutwalo nti kangukuwe ate kanjire ku mobile money nkuweereze kwegamba ne mututambuliza mu mbeera za bunkenke olw'okuba mmwe baganda baffe oba mmwe abantu ba famire zaffe obukyayi mubujjawa bye mutumanyiiko mubijjawa nze ekisinga okunnuma tubamanyiiko bingi ebibi wallahi nga tosobola byogera Mr. Troners ogamba bino byaffe bya munju otebezaamu nga ne gwogenda obigamba obanga gwaswala n'ogamba mbigamba abantu bino ku muganda wange kambyerekereze bannange yadde tanjagala kiri kyogambye n'okireka kyokka ye bw'aba akusunsula mu bantu takuswalira
Nebuuza emitima emibi egyo mugijja wano otukoba nga toswalira muganda wo nga tolumirirwa muganda wo nga tomuwulinaako yadde obulumi obutini ennyo bantu baffe nedda ffena tuli bantu ekyo muganda wo ukika famire tobisuubirayo tobisuubirayo abantu kati batuuse eddaala libagenda tuukako ani afudde nti gundi munoonye we mumuziika munoonye mumuziika ati tumutwala ku kijja waabwe wali gundi nti munoonye gye mumuziika alina mikwano gye miyitirivu balina ssente basobola okugula awo ejjinde ne bamuziika gye tulaga n'omulambo batuusa okugugoba kituufu noweebuuza ddala wabakola ki nga tekiriiwo abamu Mr. Trainers tugenda tukolamu abatuziike mulimbo tumaye nti abantu bajja kujja batulinirire batusende mu kaseera akatono naye ng'okimanya kababinkole naye nga si beewaka naye okimanyi abantu nga si baffe abeewaka okimanyi abantu abalamu baziika mulimbo nange luli nanyiiganga naye buli lukya oyongera okubategeeza balina ensonga zaabwe tuka n'ogamba kiringa nga muganda we wakola ekiyogamba yandibaddeko ow'ebbali n'akinkola naye nga si wange kati ne mulimbo kabajje bakulinyirire bajje abayimbi bakwatire mulimbo vidiyo banywerewo omwenge bakusambirire naye ng'okimanyi toli waka eno gy'oli oli ku mawanga tonyiiga kuba tebakumanyi naye waka ku kika naye kati wali ku kika oli ava eri nga munyiivu n'alyoka akusamba teke wali otumanyiira ng'okyali mulamu naye wali obeera ku mawanga mu bugazi mwogambira bannaye kati kiki mukoze eki ddala mukoze eki kati omuntu abantu abo nafunanga neŋŋamba bannaye naye lwaki abaakola ekintu ekyabaana be famire yagirekiseewa naye nga ngenda buli lunaku obitegeera neŋŋamba omuntu ono yalina ensonga ye anti kano akayimba kakafeero we kaviira yakagamba nti so nalaba ng'omugenzi maama yalabanga maama we ng'atambula yeewuunaganya yekanala maama wange tangwako eddalu kiki maama yamuddamu mbu kimu oba yamubuuza ekimunywesa taba n'amugamba kula olikola ki oli munywa neyeebuuza mu ngeri ki eyo ogwo omukka gwe mufuuwa muzza nga ngunywa ntya gunywa nze ebyo bya kisiru yesu n'agamba naye kati mu kukula abiraba era n'agamba ebirowoozo bimuba mu ddungu nnyo ng'abijjukidde okitegeera kuba naye alabira awo ng'embeera mwe yalabanga bazadde be kati naye mwakola ki nze taata yaŋŋambanga nkusabira kkula yes ne mugamba wanje nti nkusabira kkula naye lwakuba taliiwo singa nzirayo essaawa zino ne mugamba nti taata kyewansabiranga nakituukako nkituukako buli lukya nkiraba naye mbirabira ddala lwakuba abazadde bano bo baalinanga tiyakulambulukule munnange ate bamama baffe ne bataata bajjajja y'ensobi gye mwakola mwanditulambululidde banditutiisiza twanditidde nnyo bweba bwana obwetuganga buto nga kakubye buto kimaaso otya n'ogamba nti bannange kati olaba ŋŋambye bw'ati kitegeeza kitokota nedda naye kati wano oba tomanyi ogenda okulaba nga ekyo kyennyini okiraba okula n'ogwa mu mbeera baganda bange nga togirowoozangako togirootangako nga togirowoozanga nako kuba mu bulamu naye nekituukawo naye bantu bange temuggwamu ssuubi era ogiyitamu bannaye enkuba ne bwetonyera wiiki ekya naye abafamire mikwano gyaffe senga fulagami ne bwe mutuyita bwekyo tuba tukisuubira tukisuubira kwa kati time etuuka omuzungu agamba east west home is the best omuntu asuubira nti eno yonna yonna wamutagudde walina okusibira waka na famire ye abantu ne mutuula ne mulaba kiki ekyokukola naye kati bakubuuza okomyewo eyo biganye twali tukisuubira mbu yali yeewaga ki aludde nayo
Muyamanya anamalako. No banaye bantu baffe mutukuumidde mu bulumi. Kwegamba weebuuza kiki ky'olina okukola n'osula ng'otunula. Naye nga omanyi Mr. Tronazi, nsobola obba n'ekizibu nga kinnuma ng'oli wa famire yange nenkubira bukubizi ku simu mwana gw'okimanyi bwe biti ne weebiti okimanyi kyabadde biti just ne tunyumyamu n'enzikakkana nga nkunyumirizaako kusuubiramu yadde mbw'oba ompe ssente oba ki wabula nga njagala just twogeremu nzikakkane okukala oŋŋambeko bugambye akijja kuggwa. Obeeko n'ekigambo ky'oyinza okuŋŋamba ng'oba mukulu wange oba muto wange naye nga manye just njogeddeko ne muganda wange kitukkakkanya. Si nti nno buli omuntu wagenda okujja gy'oli mbw'agenda ayagala buyambi bwo mbukiye njikusabiriza naye olumu njagala njogereko naye muganda wange nzikakkane ng'oluganda we lukola ki bwe luba naye mmwe mutudeesedde otutuuka mu kiseera nga ne woba n'ekizibu oba ssanyu lyo olina ffana lyo wekka. Bwe nkugamba ku kyessanyu ogenda kunyiiga, bwe nkugambako ku nnaku ennuma ogenda kumbunya kika. Kwegamba tuyina okuba mu kattu. Naye nga lwakubanga ki ndowooza leero mukitegedde omuntu agenda agamba bali kwani tetulina gwe tulumba tetuyina taliyo wabula nammwe mukimanyi nti ensi ekintu kino kisusse. Ba Vincent Sagawa bayimbadde ennyimba balinze loolifa abanyaga ebintu byo babaawo nga basomye looli ziikibwa n'abaana boolese tebabaweerera babeeramu baabwe muze ebintu byo. So ebintu bino biruddewo just abantu tebavaayo byogerako abantu musirikiddeeyo naye nkimanyi obulumi bwe nnina naawe bw'oyina noono bw'ayina n'omulala. Omanyi lwaki twogera ku bintu ffe wano nga babitugamba emabega abantu bangi nga biyitirivu. Omanyi lwaki mu nnyimbe kati abantu abasinga obungi basalawo okuleeta ba service provider nti mufumbi. Omanyi lwaki? Omufumbi ekyaleesa akisinga okuleesa abantu omufumbi ebeera ensonga ziwerako naye enkulu eri emu. Obutamu bwali bususse ye mabega bwali bususse nga oli afumbira abantu be n'oli wali ali mu kufumbira babe ng'olujjo lwandituddemu abantu tuli mu kufumba lujjuddemu butamu ate buli omu akakuuma butiribiri omuntu n'atuuka nga takyasobola genda n'amagombe kola ki kuziika ng'akuuma mu maaso nga tasobola gendayo naye ng'olumbolo luli waka ewammwe teruli nti wagenzera akayina olusangayo tomanyiiyo waka wammwe. Era abantu ne batandika okugamba nti tuleete omufumbi wano afumbire ffenna omuntu ayimirire ku layini n'essuwaani ye amuwe emmere agende. Tewakyalina bino gundi nga buliako ku bagenyi bange bali wali 5 nedda. Era bannange kino nkigamba mmwe abaana ab'obuwala mwe be mwesiga muganda wange yakoze nga ssenga kyajja biyimiriramu ssenga wange adda ku taata sima ssenga wange gundi gwe nsinga okwesiga ebyo mubiveeko. Bw'otuuka omukolo gwe gubaawo omufumbi yennyini asiba oluwombo lwa bbaawo bw'oba oyagala okwewala ebizibu ate era bbaawo bw'amala okulya oluwombo lwennyini aba yakamala okululiira mu lusitulewo gwe ng'omuntu lutwale nga toyinaako muntu n'ogu kabe metroni kuba kati bonna abantu buli omu yeekengera munne waali batagula butaguzi. Kwata oluwombo lwo lutwale ofune ekitooke tetujja faayo mbw'oba ekyannakitembe kuba wooli oyinza obutakifuna naye funa ekitooke olutwale olufugikemu olubikkirewo ng'omuntu asobola nakola ki nakululaba yadde olugjawo olwo oluwombo lwennyininyini bbawo. Mulowooza lwaki okukyala ebiseera ebisinga yekukoma? Mulowooza lwaki omukolo ebiseera ebisinga omukolo oluggwa obufumbo bufa? Abadde tebeekuba ne mwekuba, abadde temuyomba ne muyomba, accident zifa. Kwegamba buli kizibu ne kituukawo oluvannyuma lwaki? Lw'omukolo. Ebintu ebisookera ddala sooka okeere weegeme gwe kennyini weeyoola ettaka linaabe linywe ku lunaku lw'omukolo gwo oba ku kyalo oba kwanjula naye nga
bagemera ddala ku kukyala. Bw'omala ddira oluwombo lwolwo omwami wo lwaliridde mu lutwale nga tewali yadde omuntu alulabye kuba bwe balulogerako omukolo gwo ne woba ofa gujja kukoma ku kukyala we tuba tukyali wano ku kyakukyala. Teba kwanjula teba mbaga bwebanga we bikoma bwabanga bakikoledde ku kwanjula emba awo wo biba biddako mukwano siba na kyenyinza sina bingi byenyinza nabbanyonyola naye nze mbagamba nnyo nti wano wenzije ebintu bye mbagamba mbibagamba nga mbitegeera bulungi nga bimu birabyeko oyo naye nga abasinga bitutuusaako temwerabira bantu baffe tebava bweru tebava bbali tebava kuba ate ab'ebbali tubeeraliikirira nnyo n'obeekengera bano abaawana abakuli ku lusegera abooluganda baani n'okola oba mugumu nnyo naye abo bennyini b'osinga okwesiga babi weegendereze ng'okozesa amaaso gaaga bw'okyayagala obulamu. Taata muto abawala be bonna baazadde bonna bali waka bazaalidde waka alaba owuwe bamutwala gwe mwana gwe omukama ziganaaba mu ngalago gandi bw'amala kunaaba gandeetere wano ogagaza ki amazzi aganabiddwamu engalo bannanga ate tekikoma eyo omuntu ajja kati nga olaba weetukolera nti okolerawo kasubi kale Mr. Troners okolera nnyo wano eno waakiri ajja n'alaba muntu kyasinga okukolako restaurant kyesinga okuwa emmere n'amufuula mukwano gwe obumere bwalekangawo bundeetere abantu batuuse ku mbeera nga kasasiro gwayera mu dduuka lye agenda naye waka abantu reality ekyo kyo omujjajja n'angamba toluddamu kulekawo nukasasiro naye teyambuulira ensonga twatuuse ku point nga sabbuuni era abaana abatunda sabbuuni mwesibezi kuba twatuuse ku point nga tetukyasimuza sabbuuni mu maduuka gaffe tetukyanaaba sabbuuni anti munayoga waakiri kansimuze omunnyo ekitegeera at least bwe kiba kibadde kijjira mu 10 kijja tuukira mu 5 5 gajja baako we gakola ki we gaziyiziddwako mutuuso tusanga anti oga waakiri kanaabe ku mwetango Mr. Troners wali ate bannaye tuyiga otunulako emabega nze kyembagamba true story tekinayitako na weeks 2 wali otambuddeko bw'oti n'okyuka n'otuna emabega nga omuntu akutolweyo ali mukwera n'akwata ettaka mukwano nali musuuza Mr. Troners ensi ekuyigiriza obukambwe ati Mr. Troners nze abantu abasinga bamanyi ng'omuntu atayogera nnyo alembeggerera ennyo kituufu kuba ndi mumbejja omuntu ayogera empolampola biki eno ensi bantu bange ekuyigiriza oleekaana okuyomba okuziimuula okuboggola okuleekaana n'okuba n'okuyomba kubanga obudde bwonze nawulira nga njagala kutta muntu funyamu ekikonde tulabe bwoti obunafu kwendi naye nga tonnanyiiza bulungi omuntu n'ayera ettaka n'alikwata naye nga yazze gy'oli akulumbye ggwe mu bulamu bwo tomusanze gy'ali okitegeera naye ng'alaze azze okutta okuzikiriza okukumalawo nga naye yakulumbye bantu bange twegendereze nnyo era twebeeremu nnyo tuyige n'okweyola ku bigere tubinaabe tubinywe kuba abantu abatuliranye babi mpozi nyongera obajjukiza ku dduuka ewange Kasubi ku bitaala ku dduuka ewange Kasubi ku bitaala obudde buno kati waliwo bridals endala ezazzeewo nkujjawo edduuka eryange liri wakati liri number 8 kati si kyasangibwa ku bitaala nzekka waliwo abalala kati tulanga naye we mujja ntuuka awo ku kizimbe kyange Kasubi ku bitaala ku kikuba ekigenda ekawala ye kalina ensooka kati waliwo bride endala ezazze
Kale mubimanyi. Balaba nga tulanzeewo nnyo mbu waliwo omu yekka ne bagamba katulumbe etaala era sigala weeriri. Sigalawo ate nze nnyongera obbajjukiza sirina gye ndaga. Kyakabi. Wabula dduuka liri wakati namba 8 era oba olaba Senga Flower tebabalimba abantu bakolera nnyo mu linnya lyaffe n'ombuuza we wano wa Senga Flower yewe wano nedda mukwano liri wakati namba 8 era oba olaba omutindo. Yes. Ndowooza tuyinza obutasukka wano mwe mwenna bw'obanga naawe wennyini ng'okyokola okimanyi si kituufu tuula weefumiitirizeemu. Olowooza nnyo ku lunaku lw'ogenda okeera ku makya ng'oli mu ddiiro wali nga tosobola yadde okwasamya omumwa ng'olinda ssaawa ya kuziika. Yes. Mukole byonna nga mumanyi nti era mwenna n'oba nga munno oyagala mujja mulamu bw'ensi n'oba oyagala musiranya n'oba kyonna ky'oyagala mukola. Ffenna olugendo luli ki? Ffenna olugendo luli lumu ensi etwemaliza mbwereere temukyawa bannammwe temutta bannammwe njagala bakakasa lwakuba basuumuseemu. Njagala bakakasa omwavu omugagga omulalu omuto omukulu atya enzija yaffe ffenna eri eki? Enzija nina gwe naakabigamba ku bannaye obanga kwoli eri ki? Eri egi ffenna tufaanagana twawukana wano ganamala tugeteekamu bweteesi nga tukuze naye ffenna bazadde baffe baakola ekintu kimu otufuna baatwetikka emyezi 9 ffenna ne batuzaala ne tukula ne twessaamu bino bye tweteekamu naye ate tugenda kufa mu nfa yeegi oba oli afudde mugagga oba afudde mwavu oba afudde kya ffenna tugenda ewantu awa mu ttaka so tukkakkanye ku mitima gye tulaga bannaffe mubeere bulungi mweraba.